Awe wao, ambala musiza ako mikwano jange, atene mbeba za, sako no kuba aniliza. Apugula mweyoro alero. Mkulisayo mwena mwena, abavudde ku mirimo, atena mwe, abetegeko kugenda ku mirimo, nembagalize birungi ebyerere. Ayogera na mwe, elali amabega wu mzindalo guno, ye muna mwe Brian, simulala. Atuse na te, okuba tuusa ako sikido yon nako lwalero, eyokola Reusable Sanitary pads. Omuntu oyinza okwebuuza n'ogamba Brian okyogeddeko nange oboolyawo nali nkirowoozezzaako. Bantu bangi nnyo muli eyo muyina ideas nyingi ate na oboolyawo n'abalala mulemeddwa okusalawo idea ki gy'olina okugenda nayo ekyo kibeerawo mu bulamu. Omuntu abeera na ideas nyingi n'asalawo oboolyawo n'alemererwa okusalawo ki gy'agenda okugenda nayo. Naye nze mulimo gwange kubaleetera variety of ideas. Gwe kiri eri gwe weewondereko gy'olaba gy'oyinza okugenda nayo. Gwe amazima mbutuufu Reusable Sanitary pads zo zifuuse Reusable Sanitary pads. Kiteeberezebwa nti millions bitano ebyabawala mu nsi yonna beetaaga materials ezo era ati nno baziraakingira ddala nga tebazirina gwo mutuufu bwe baba batuuse mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Ekyo kiba kitegeeza ki nti ne mu kitundu gy'owangaalira bantu bangi nnyo bazeetaaga. Akatale weekali mu masomero mwaba abayizi n'abatali bayizi mu bakyala kati bali likubisaamu bakyala bameka abatuuse mu myaka egy'okuba nti bali mu nsonga abali mu kitundu ky'ewamwe wangi. So tulabe ebintu bino nga tubitunuulira n'eriiso ejjogi nti wakati mu kuyiga ekyalaani tokoma kukuba biraka byokka osobola okutandikawo ka center akokuba nti otraininga abaana ate n'okola ne Reusable Sanitary pads n'ozituna mu communities n'ogenda mu butale n'ogenda mu maduuka ne mu supermarkets n'oziteekayo ekikulu mutindo nga bwe nkyogera bulijjo. Abaana abo bwe bagenze mu masomero bawulira nga baswala babeera stigmatized babeera insecure gama zima mutuufu nga abamu kibaviirako n'okuva mu masomero. Kituufu bantu bangi nnyo ba drop ins out of school just because of lack of Reusable Sanitary wears. Ekyo nga tukivuddeko ojja kugamba nti yes ebyo bisoboka bisobokera ddala matiriyo nnyangu okufuna ekyetaagisa. Gwenzo gamba nti nze simanyi kutunga. Nesibuli gamba nti omuntu atandikawo enterprise atawa kubanga amanyi okutunga. For example, gwenzo okutandikawo center yokutraininga abaana okuyiga ebyalaani. Nga mu byalaani ebyo ate batungiramu ne pads. Mu byalaani ebyo batungiramu ne pampers. Mu byalaani ebyo batungiramu ne empale z'abaana oboolyawo n'okutunga amasweta. Ekikwetaagisa kufuna byalaani nga bisatu kikusobozese okutandika. Tandika mpola mpola. Genda mu kiyembe. Funa ebyalaani. Ebyalaani kiri wakati wa 35,000 ne 38,000 abo wati. Funa ebyalaani nambe bibiri gye 70,000. Njogera ku oyo alina miliyoni ze nga 2 naye ng'ayagala kutandika. Kiki kyayagala okutandika? Tekiraba. Ezo sene zikutandikira ddala bulungi n'obanga otraininga ate ng'okola ne pads zizosobola okuba nti otunda. Tukirowoozeeko muvubuka munnange oli kukyeyo oli ludda mwomwannyinazo oliwa oli kadaama oli Saudi Arabia naye ekirungi gwoyinza okuba ate omanyi n'okutunga idea yiyo. Kirowoozeeko bantu bangi nnyo bajja kwegattako wakati mu lugendo. Bantu bangi nnyo NGO zijja kujja zikwettanire nga balaba byokola gy'ebiri.
Kati chiba chitegeza achi. Nti oja kupaka inga bulunji pads zo. Pads nya mupaka. Paka yo eja kubaya sinje nkumi bili. Kubanga buiruze wa santale padi ya nkumi ya sinje bitano. Pads nya zibereza nkumi bili. Pads zo solo ze ambiso kumalaka seira. Yensonga luachi abantu baze tani denyo. Eyo businessi. Njagadde njukuweko, ojukuwa ganyeko birozo, jirozeko, kubanga, ennaku zino, ya tunzi nyo. Akatale wekali, akali uzeo Sanitary pads, echukuwa atako, kwenye giramu. Osobole la dala, okwe ambise vya ala anevyo, ngo training ila kabana, abate, bana bo trainings, ne babanga abayizo bulungi bowulira nti balina n'omutima ogwagala okukola n'obasigaza ku center. Ne bakolera n'okola mwenna ne mukola ekintu ne kikula. So ezo ezimu kwa ideas ze tulina okuba nti tukuza, ze tulina okuba nti tugenda nazo mu maaso baganda bange. Tuleme kutunuulira nti ebyalaani byakuba bukubi biraka, tuleme kutunuulira nti ebyalaani byakutunga ngoye eziyulise nedda. Tukateko mutindo kwebyo byetula abantu bisoro kugatta community ne bijongerako obulusi ne bijija ku level emu ne bijitwala ku level endala mikwano gwange gwampuliriza echo kirabyotya muganda wange mwanyinaze okirowoza akochi tulifenna so ne bigambe ebyo mbagaza akisera kalungi mwebale kuba nti mumpuliriza mwebale kuba kuteka yo budde bwamwe mubere bulungi, tusikano nako lala, mwedaba.